It is the final channel beat in the no. Bobby Wine azanye diva naye bamukubye nzivu ediva lya arabika talisobola family emuguddeko ne mukuba ediva zivu nyo abadde asambango waseno ingamba Bobby Wine uno kabera mu buno obumyufu wa people power oba NUP ne white olabira dalanga asobola okuwagira aseno mupira yago sambye ngo omuza omwagizi wa aseno na ye presido echo Bobby Wine chensi ngo mwegomba kecho man ndi superstar mukuyimba politics wa kabi nebo chituka ku family ye daddy abadaddy muntu wa bulijjo tateeka yo nnyo bino nti na bananda babatya family yaji wera dalo obudde kuba nabwo butono so wabufuna obwokuwa family nga jeko ebya struggle abujuwera ddala agerengero abakubiramu ku music anyumirwa obulamu Fernando zaitwe twandibadde it's time for family which is very important tulina okuwa family zaffe obudde zanyakawo n'omwana wo obomulina mama we obomulina anye naku zina abantu abasinga abana omwana mama taliwo tata taliwo ya singo naye Bobby Wine wo mulabo nakulaga nti family kisoboka kubanga sajja akumye family totera kuulira ozidolo mu family ya Bobby era mwali mukokamu era bagendo kazulanga era nakote kali kiria kaite kali kiria chikulaga ndo msajji naye bagamba oyingira ebyobufuzi bino kyolina okusooka okukola tewefula public figure. Sigala ngori private figure. Aba public part, private part. Muntegen. Haru omuntu ayinza okufuka public figure. Nga buli omu amumanyi. Buli omu alinga atabaza akasimo. Alima wano, byonna mubikola naye famire ye ebeerawo. Anyway, yoyo Bobby nyabadde awadde obudde bwe eri famire ye ate Bobby kyakulabirwako nno abavubuka bangi bamulabirako. So, example gye yakulaze nti famire yo wadde oli daddy oba oli mami. It is that time of pledge oyina okuba nayo. Mujjukira wano muzi wa akawutu beetwala mwawo ne president yoyo Museveni bakuba push up nakubane bakubane ya push up ne batuuka byagambo wano. Sajja kakubisa ne push up omukono ogumu ebyo byotubireke. Byotubireke kale exercise at your home. Ebyo ne bikomaawo. Anyway, small access ayinaano byayogera. Bikaluba. Byetaaga mukka obwongo okuwuliriza. Biwulirize. Mpe ndowoozaayo ku small access. Mbiwuliddemu ne ngamba waikambiwe ku bantu bange. Nabo bawuliremu. Bambuulire. Sajja ichuli byayogera byebyo oba alimbyemu. Fine. Sirina blood clot yonna mu bubiri. Sifo omuntu n'abalimba mbu nafudde blood clot. Oyo dokita mumukubirangawo kibooko. Sigeza nenfa dokita n'akugamba mbu nafudde blood clot. Sirina blood clot yonna. Simanye nemenyeka akagere. Nti akagere nga kalimu blood clot. Simanyi blood clot neyambuka mu vivi neyingira mu vein nemala neegenda mu pancreas olumbu neegenda ate mu lungs nti neyingirira arteries
simanyi veins nembulu omukko ogusa sirina blood clot bwembanga nfudde mumbike ekintu ekitufu ekinzise bwe bibalema mutekewo kikutuko naye togamba nga abantu bange nti nze nina blood clot nga nagisangawo blood clot ngere kwata ichuli sina blood clot yonna mbabulide nze sitegera na bya blood clot uwembanga mfude ajati mutabuliki mumubulire nti isima ya fude chikutuko togamba nga mutabuliki nti nafude blood clot tajja kitigira nti mmenyesa olugalo simanyi mu lugalo muno balubazi munda muli mbumuli mwaka sayike kutte akasayi ntino ne katambula ne kayingira pancreas simanyi ne kagenda mwa galo blada ne kamala ne kajja ne kayingira arteries simanyi ne ntuka nga sisa togamba nga aja titi nafude blood clot imumulekanga bulesi era after all mba nfudde nze waliwo dokita gwenjogano okumpa report mugaye gwe dokita kasito mtu wanga afunde mvako nebi report byo gena nebi report byo sagala mbundo post mortem report mutabuliki mumugambanga isima ya fude chikutuko na yesi blood clot never tell my father that I died of a blood clot waliwo omusawo gwenjogano okukola post mortem mugaye gwe kwato obugundi bwo bwombulago babasawo ne bugauni vawana Van. Simanyi blood clot. No general to explanation. Takirizi kambantu. Simanyi omuntu yagwa. Nava muntebe. Namenye kokuguru. Netukubaga. Netukusanga mu akasayi. Akasayi katambula. Kali nya. Kagenda kugalo blada. Nekambala nekagenda mchi. Simanyi pankuliasi. Neika. Pankuliasi weyaika. Negenda kubibumba. Ebibumba nebiyiwa kulangiza obutwa obutwa nebulinnya mu atalizi simanya atalizi nezigenda neziblocking omutima ngabera nga takyasa n'olwensonga eyo yisima yafudde blood clot eyo eddwaliro tujja diggalawo immediately inze sirina blood clot nkubuulira mazima sifanga n'ogeza n'ojwa n'onimbya limbye sifanga n'olimba mutabuliki nti nafudde blood clot sina blood blood decho. Somu Afrika tumanyi blood clot. Omuntu mugambe tino simanyi umutima gwekanze. Period. Omuntu mugambe gundi yafudde chikwa. Simanyi bamu nino tugambe ndwadde ze tutategeera. Bino bye byaleetera abaana okuvuma katikkiro. Kujanga kabaka yenna ali ati agongo wadde olina jana ganti kabaka mulwadde wa allergy. Allergy? Okuva olwo Mwami Mayega ya woma. Ya woma. Abaganda tebacha kiliriza Mayega. Simanyi. Kabaka tali genda weta isi mulwa de. Ni mama ni mamula be jamani. Omuntu Bugambe. Kabaka mulwa de. Period. Neno leto mulwa de bututa tegira. Alaje. Neruma kabaka na agongo wala na akuba jambo. Ngalinga alwa de mulalama. Ntino alaje. Mwino kuiga public relations. Emengo ne UPDF. Yes, Mengo ne UPDF. Mwino kuhiga public relations. Ebintu ya muze mwogera tebikwata gana. Toinza gamba kabaka ya vayo nga ena. Hariati kubathide. Ngaringa mongo. Nkitsima nyala jie muruma. Okuvoluba na Uganda. Bajamu katikiro. Owesigwa. Bamu jamu owesigwa. Kabaka ni kabaka janjabwe. Kabaka janja, we is in good control. Is in good control. Kati musajja atwali jamani. Kati wana Uganda tebacha kiliza mukatikiro. Mbabulira. Nze ndi wamu. Nino babulira bitu biri ku ground. Bana Uganda tebacha kiliza mukatikiro. Era katikiro obo oli mugezo ino lizaininga. Nova ku mulimu ogo n'ogenda okola omulala. Tewacha ali muntu Mayege yalete tafai. Ne Mayege aliwo kati. Siyebamu. Nze mbabulira. Mayegaba na Uganda trust jiba kuyinamu nga wakajja kudamula. Si jiba kuyinamu. The moment waganti kabaka ina allergy. Nibamula nga kabaka kubasida atagala butagazi. Gwe.
Hey, ogwo mulimo inoguleka ne boyambala amasuti ne wowe kozotia ne wobera no bugombe nga wiwi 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 tebacha bibala nogeza we simba wo inza tega katikati katikati tatu bakuchawa tebakulonda bantu bagala nyo kabaka baba bagala clear explanation kabaka go wa go kine kisaje kitaina matu chichifu mukwawa amanyi chayogeranga ngugana chayo ginanga ngugana ateno umano jango ukankana simanyi kabaka ina alaji kakati tajimuku lokeji abantu be guru siba mativu nsemba bulira yee newe muna nkwata ntino mwagara ntisima biwayo kedi nze ndi kugula undi abantu be guru siba mativu kumfaya lokeji muno mugwanga mulimo gabobu tuwa muno mulimo obutuwa bumale miezi mukaga nebukuta muno mu Uganda mulimu obutuwa ensi yatandika okukola obutuwa buli modern obulya leero n'ofa myezi mukaaga kino yagwa nanuka okugulu ne kumenyeka ne bakwawuza simanyi ne bakusanga ng'omusaayi gwekutte simanyi ne gwambuka ku gallbladder pancreas ne gugenda mu byenda ne gwemikisinga mu veini ne gumala ne gujja ku mutima eyo explanation temala eroyo dokita yegendereza abalugwara Northern Uganda gwe dokita yakoze postmortem report yegendereze nyo ku mwana wabwe abantu bagulu siba mativu ne parliament commission ya gulu siba mativu kumfa ya lokechi mbabulira as a president nze monitoring institution nyingi nyo netegere bigina maso mbabulira madamu byekwaso you must create a very formal information about location and convincing of the land to be good. We are not satisfied. Kumfaya location. Mbabulira. Muno mu government muno. Mulimu obutu obutambula bumale miezi mukaga. Babu wa salamu musumba ne bumwoze vili kumutu. Taina. Taina vili. Babu wa chanjo. Olimi waga na tayogera chanjo tayogera hapu tunawa atambulida kubatulu muno wepanga ku Uganda era mbasekerila watu abeteka wombo bama nyenye Uganda na janga Yezu wano wana Uganda zanya noku zanyi simanyi omuntu noja you must create information that the public can believe in mba wade example nimba gamba Charles Peter Mayiga katikiro wechiti wa simu vote na yenku gambi. People no longer believe in him. People no longer believe in katikiro of Uganda. Why? Yale mukulete explanation kubwade wa kabaka. Eri believable. Tindo simanyi kabaka inara je. Simanyi kabaka na jamba antu yenanga alinga zonto. Abantu abaganda kukabaka. Abaganda kukabaka. Mayiga newe ye simba wo kuchalo nti ayagala bwa MP tebamulonda. Nzimba bulidi. Tebamulonda. Bamulabanga tali oli gwe bawa. Is no longer the person gwe batu mukule embera damula. Mbabulira nze embera mbantu. Tachali muntu yom because he lied over he delayed. He took long okutegeza abaganda chechili kukabaka. Kabaka kintu kyamanyi nnyo wano olaba ngate si kabaka waddala nenga ate bamutwalanga kabaka kubanga teriyo Republican country eyinza kuba na king kati abantu obanya bali very complicated because they believe they are the king kabaka mutebi wano king obwa king bwe queen tabuli kogonizinga queen tabumanyi era tagenda tachika mu queen wabayi seba king kabaka mutebi tagenda highness. Na ye, when people believe their conscious mind, ye king, ababantu waveko. Nze mbabuliti. Nze manye vintu. Nkugambye ewa queen kabaka mutebita genda yonga king. Because Uganda is a Republican country. You can't have a president and you are a king. Every country that has a king must have a prime minister. Nze isima nasoma. Chofa siti janebe bitu. Nasoma mbanyebe bitu webikola. Every country that has a king must have
a prime minister. Chovola ba King Muswati ya agende Bungereza anga king, mutabita agenda yonga king, agenda yonga his highness. Yes, this is reality. But the people of Uganda cannot believe it. Goino sigalango baganti wa ina kabaka. Au bakambwe nyo. Katikwe nongezo baga si kabaka. Hey! Omuganda omumanyi ku ntondo. Baino olujanja nga kyera wavudde kabaka. Nenga tebasobola kukkiriza reality. How it is. The reality is there is no country that can have a king and have a president. There is no country that can have a king and a president. Echobo nyiga, nyiga, sinze ya biwandika. Yes, kabaka Mutebi is a king here, but he's not a king in the eyes of the queen. He's a his highness. Muswati ye king. Muswati ye king. Muswati ye king. Kabaka Mutebi is ya his highness. Na ya baganda no chibagamba. Ho! Olaba banchaza ku BBS Telefaina. Tiba anchaza. Tiba saa kunchaza mu program wa BBS Telefaina. Banyigira nyigira de nene bonyigira nze yawandika ebintu nze isima sinza kera nenti jati jati na simanyi kingi kingi mwagala Mutebi do respect ne tata we nali mwaga fetu atasa tata we kugundi ku opeto opeto yali amusi omwana opeto yakuba mutesa katona amutte ukotide fetu aga Mutebi duka aviro opeto na ateka yo yes na yen kugambye katikiro mayego we chitibwa mumaso gaba na Uganda tacha ina trust. The moment he lied, he hesitated, took long to tell Ugandans about the health of the king. Chino chechawesa ono chifu mukwawa amanyi kubanga chifu mukwawa yavayo na agamba kabaka mulwadde nga katikira asirise na ataka video kati ate katikiro na avayo nge koti zimukankana atisimanyi kabaka ina allergy. That explanation was not fit, was not good, was not convincing to the people of Uganda and Buganda in particular. Okuvo, trust it. Kabaka mayega mane yane emie. Yagwao. Oh! Yagwao. Eda waiba ya galote ya tino trust yagwao. Ye simbe mchitundu wana. Ntaya galaba mulonde. Tewali muntu inza londa. Owe chiti wa mayega. Yagwao msupu. Yasiga zabudewa motoka. King Kang Ichuli. Hey, mkugambi opeto ya kubatata wa mutesa. Wa Mutebi katona amuti. Mulubili wane mnengu mamulibana batu. Opeto ya kuba mutesa. Mutesa tuga duke iranda ni wakosaji kana kuta. Kajika kakabu. Pichi mwako kakana mume nyame nyamu. Na duke Bungereza. Bungereza ni kamutu mira yobu mtu na muwela yobu tuwa. Yali Muganda. Omkazi yali Muganda kwebatu. Opeto ya tuma Muganda. Ovanga kumuganda. Faba vandine. Chufaya tuwe wala, ovanga kumuganda, omuganda opeto kwe ya tuma nari nye nyo ninasanga Mutesa iranda. Kamu obu tuwa mubuji. Kwano Mutesa tuwalinda ngule, tuwalinda njole, ya damu fuu. Chifu mkwa wa ya gendo ukuogera, ngaba nari nye bamubuli de. Nga chengeza kutegeza mweno conversation is, it is very important to have good public relation. Kati madam, bie kwa nsowa UPDF, explanation yo kumfa ya lokechi ya badevele lemu. Nafu, abantuwe guru teba nategera bulungi chicha selokechi. Okusoka, nga ya kafabe pa, watugamba afude blood clot. Tolimu sao. How come ebigambo webya machinze nebya doctor after 2 days of postmortem? Bia machi nze ya kafa, nje afute blood clot. Ne post-mortem report, ne ilaganti lokechi afute blood clot. Ne tuchikiriza, but explain to us, blood clot ya vadewa. Nje ate, ya guwa, blood clot ya vamo kuguru, ne ambuka, ne gena mpanku liyasi, ne mara ne hika mugalo blada, ne eva mugalo blada, muveinizi, simanyi mulangizi, ne bulu omuka, eye nkonvisi ngatemala. Blood clot vatumanye to muntu ebera wano kumpi no mutima senga waga akantu kabadde mu nkwawa kazimba mu nkwawa ka blood clot twandi believe zikabadde mu mutwe naye mukuguru ne katambule va mukuguru ngawo na doctor tanna technically he might be right
Anyway, it is the final channel being the no. Amari gabadega kutusuwa kwa Dreamline Pictures 256. Baka furubo kube ifana nyi. Mikolo obi. Chivyo nabene mtuwe bietaka kamera. Inamba jola ba kuflaya Dreamline. Jobo kuba. Ate wa muu neke Garden Grove College. Esomere rio murembe. Ebi enji giriza vicha aliku stand skill. Na ye. Webi damu esomere rio linonye ko wa S1 S5. Ebuda ulijia kuyamba kutangaze visera vyebe maso. Wale mekuwe ilamu vino biebabu kati. Emu pigundi aveyo tebele zango funyo mulimu. Milioni asatu mu. Buli mwezi olina kuja yonti te wasoma. Emiake ebiri just. Kweze 6 obese 4 bachi. Chiruma. Wakati ebyo ufuzi gwe mulimu koko gusasula mu Uganda. Siga detu ya weyi. Kati wogufuna. Olina kusika yombu te wasoma. Ngogena bela emiake itano jokochu usogu lambu echikacha. Utufu abaku wabaa. Ewe ayimba, oh, butasoma buluma bukulu. Butasoma buluma bukulu. Oba muto, nga tosomye. Obulamu bunyuma, baliba bakwata leti, baba kube mboko kugolya miyembe. Na yate munnaye, bwe maliriza okusoma. Gwate yalyange miyembe goba nonyoji baguze. Neberoboza ne wagana, asijja kulya. Gunonga muvundu. Banaye musome, musome. Nee, n'abakulu basoma. Nine kintu kye singa obutayagala kukusoma. Omuntu okunyonyola ebyokusoma bye n'agamba nakyusa emyaka, nakyusa ate. Kasita bitandika ebyokukyusa kyusa. Binkuulirako ddala. Kubanga nze we nasomera. Somesa baali strict nnyo nga kizibu okukyusa. Ennaku zino abantu. Bira buli omu nakyusa kino, nakyusa we kiti n'enkyusa. Kasita ebintu bitandika okukyusa biba bizibuzibu. Biba byakusabira nnyo. It is the final channel being the no. I'm out.